Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Kale tugenzeeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba ki. Hello. Wange sebo. Nze bampita Mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye nkukubireko. Mama yenga nsanyusa okuwuliza. Nkale munnange. Kakati kyemadde nkugamba sebo. Nti mbadde nsaba onyambe. Ba wange yafa. Yali alina kampuni gy'akolamu. Naye nga yalekayo sente nnyingi. Kati next of kin gwe yateekayo. Yateekayo Sezaala wange taata we. Kati lwaki teyateekayo gwe? Gwe yateekayo. Kakati baganya okumpa sente. Taata aganya okusayininga ebipapula. Gwe tebasobola zikuwalina abaana? Nze alina abaana tebasobola zimpa kubanga next of kin alina okugendayo nansayiningako ebyo ebipapula tebateekayo nze ssebo. Kakati olwo ogamba taata agamba ki? Taata tayagala kusayininga mpapula ne w'omugamba tayagala zisayininga ate nga nina okulabirira abaana. Kakati gwe ki kyotidde? Kakati nze ndimu endowooza Mukunja. Nti tetalabika sente yazijjayo yazibadde kyokka nga nze alina abaana. N'abaana nina okwebalabirira ssebo. Sirina wadde n'ekikumi naye nze ndowooza taata sente yazijjayo kuba agaanye. Tataganya sayininga empapula. Ngono lwafa n'agenda n'azisayiningayo. Nga yazisayiningayo nga tayagala kugenda kukola ki kujjayo sente. Kakati gwe obadde oyagala tukole ki? Mbadde njagala tumulobese. Ntegeera amazima kuba Mukunja nina okulabirira abaana. Mazima ki g'oyagala otegeera? Njagala kutegeera sente gye ziri oba teziriiyo. Yes ebo. Kale beerako ku simu kakati omanyi kye tugenda okukola? Gwe ogenda okwogera naye. Yes ebo. Omugayire omubuuzeeko mpulire kyagamba. Bw'anaaba nga yazisayininga ngenda mugamba tugenda muleetera poliisi ajja zireeta. Kale sebo. Beerako. Kale sebo kwendi. Esimu ogiwulira? Gonda. Hello. Wasuze otya taata? Nasuze bulungi mwanange. Osula otya? Nze ndi taata. Kakati taata. Nsonga badde nkubisiza essimu. Muna. Mbadde nkusaba tugende tusayininga sente. Ba omwami wange ze yali yaleka mu kampuni. Nsobole nange okufuna kyendabiriza abaana. Kakati munange. Sente anti omwana wange yafa. Bidu kimu gw'okiremesa. Ate kati nkiremeseza ntya taata nga next of kin yateekako gwe. Ate goganya sayininga ebipapula. Ate nga beetaaga omuntu gwe baateekako. Batuwe sente. Sobola ofuna sente nange nsobola ofuna kyendabiriza ku baana. Kituufu. Yateekako nze kuba yakusasula. Katuwa yafa tagenda kudda njagala nyintu. Wange ssebo. Owulidde oli mukulu.
Taata. Wange. Wakati abaana bannemeredde. Tebasobola kulemerera. Ate kati taata naawe obimanyi sikola. Abaana balina okusoma. Kituufu. Abaana bakulemerera nsonga emu nti gw'okalubya buli kintu. Ate kati ebintu mbikalubiza ntya. Njagala nyintu mwana wange olemye okulaba awala yali mutabani wange yakusasula ojja kuba naky'abantu omubanja. Taata sayini nnyo bafune ssente. Anti kati kkiriza gw'osibye buli kimu. Tekitegedde taata enyintu kyeki. Oba ŋŋambe akali enkoko oli mukulu mwana wange yagula kyewammwe yasasula ki bw'oyagala mpe ssente. Taata ekyo sikitegedde. Taata okugenda osayininga ssente sigaana naye ŋŋenda ng'omanye nyintu ng'endi mu ttaano. Taata ekidda nga tusisinkana. Wange taata. Nyintu mu ttaano nga ssente ofuna. Enyintu? Zero enyintu sibitegeera nvaako. Anti kaakati munnange gwe woneerowooza ng'onkubira nga tusisinkana. Nze enyintu sigirina. Baba kale. Nze enyintu sigirina. Nze enyintu mbako sigirina ndeka. Nkugambye nze sigirina ndeka. Omwana wange yagula ki? Kugambye enyintu sigirina. Omwana wange yagula kyewammwe. Sigirina. Kati bw'oneerowooza onankubira nze kaŋŋende ku byange ku mirimu gyange weeraba. Kugambye sigirina ndeka. Weeraba weerowooza. Nyabo. Wange sebo. Taata ndowooza omuwulidde. Hello. Taata omuwulidde. Omuwulidde. Kakati ogenda kukola otya? Mukunja nze enyintu sigirina. Agwensonyi nga Sezaala asaba akula omulagamba kati dogawanika. Ngudde kamotoka kali mukwesukunda simanyi basenga baze nchamu zifunye mu soko oba mulimu ejjadu. Mwe mukola ki mu motoka abo omusajja uli afubutuse kweko bawo. Kati gwe nyabo engiriyo kajogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono mvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono muvubuka nankubira essimu. Nakugamba ki? Nangamba apakinze walinga ku gate ewaffe. Kogwe Nenzija. Kati bwoze n'okola ki? Naavuga emmotoka n'asimbula. Naavuga emmotoka nga tomanyi gyakutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Koye. Tugendako ku kafa kali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Ndayira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akatu kati ngenda kutwala ku polisi direct. Yambala engoye tugende kasaawazi njambala engoye tugende. Nange nkitya. Kati kikyotya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende kutwale ku polisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu. Mundeke. Aya basi.